Bana kumuna tusonyiwa. Tuchali mu mudu. Emikolo kyagenda maaso. Tuchali mu mudu. Social media yo nawagiwambye. Chichi. Gemanyi gomuntu. Walonze kakala. Gebayita amanyi gomuntu. Akagomesi nga kagamba ndi wano. Ate people temumanyi. Do you know the meaning of a royal wedding? Do you know royal? Do you understand that word? Oh, I don't know. But nakame control room on every foreign you know is a royal weddings. I think some people temumanyi what is a meaning of a royal wedding. Obela special. I'm a special. Kufira. Sina wa bulijjo by the way. Royal wedding. Okwiti wa witwa ku mukolo. Mbasiri wa bulijjo. Ekyo kibagamba olaba katanga kano. Sigenda kajja ko ngenda kumala wiki nga nabanga nkakuma. And rememberless. This is rememberless. I thank you. Era nebaza musoga. Nkakulako. Sisobola kakulako. Ba omanye bantu bameka batafunye kadi eyo. Nga baagala okubeera. Eyo kadi waliwo n'abadde bagigula million 5 ne million 2. Yatusana mu million 2. Nze yange waliwo yankubidde nga ajingulako million 2. Ne mbugamba ensindi gigamba ki. Kadi yange yajja eri special. Kyabazinga yagitika katikiro nampita ku Seraton. A very special. Katukiro si katikiro. Era nebaza katikiro. Yasanyuse nga ndabye era yazze we nabadde. Era abantu bonna bakirabye. Naye wamazeeko gwe nkumanya emikolo givaako ssaawa 11. Nangamba tusangayire. Webale kwida. Ate kyasinza okunyumira. Ne Kyabazinga nandaba nakola bwati. Nanda what? One on one. Eye to eye. Kati mwe munzanyisa musaga n'omukisa gw'omuntu. Katonda kyeteekateeka okubeera. Abantu bangi mwasekeredde enkofira yange. Mwogere enkofira najiguza Waredi Charlotte. Enkofira ewamukanya kana wale emiliyoni emu emitwalo aga. Waredi Charlotte. Waliwo yagambye. Just enkofira. Waliwo yagambye Jennifer bwasanga bwagwa ku design wa amutuge. Nengena nkebere kiki lwakyamutuga. Nedda she was very smart. Tebamanyi. Emikolo gye kibagamba nnyo okufumintiriza. Success and fire based on and reality. Mbaga royal. What is called a meaning of a royal wedding. By the way, okabere Prince Charles and Diana. I'm the one. Obona nabona nabukukumbye bona ku bantu bona abade ku mukolo. People bagamba lwaki na trainings. That's why I'm training. Abantu bona abamba dobukofira bamba bwa bulijjo zino gobesi za bulijjo nobukofira bwa bulijjo. A royal wedding. Enkufira zibera designed. Control nonye enkufira ezo. Nzimanyi eziri baziraga. Royal England royal wedding. Royal kungeraganya ku Prince Charles. Ne Diana. Ne William. Wakanera kukana kuba tamanyi. Ne William bwe yali awasa. Ne Andrew ile nkufira zavaayo. What is a meaning of a royal wedding? Ojja kubango kitegera mpola mpola. Mujja kuba bulungi abana. Control enkufira dwa. Ne mudda ku ngato yange. It's okay. Ze siri muntu wa bukondo bu point nenkuba abadde tonye. Muli ku ngato mo complaining. Gwe nyoko mulabe bakitaawo. Yesinga saba de wandi yokedde kwani. Ye mu bantu bonna babadde yo. Why me? I'm not a simple. You're not a simple person. Nina sponsor. I'm sponsored by blood of Jesus. I have a sponsor. Personal sponsor. Yes. Blood of Jesus. Yes, Kristo mwana katonda mulamu yes sponsor wange. Osobola kunyiza ko Friday wakanani nagenda silent okuleta ebintu nagamba kanete ate change awulo nnyo kitete full figure. Redi Charlotte namusanze wakanani nagenze kutuka eringa so teva mbabuza ku mwana mwaba wala banguzize enkofira. Eyagoma si yange najigula wa ajatinulu mpungu ku mukolo gwa mama Lususu. Nzo muntu wampita ku mukolo gwe ngose kitibwa. Eyo gome si ya million yezi. Najigula wa ajatinulu mpungu wali kumukwana ke di opposite ne kana yabade nungi olugwerwero enkufira yeyo ekisoka sayazika sewola nze semanyi kwewolera temunngoma bino byotambula nga totambula todalimbe nze ndalimbe engoye ziba zange embasirwa ya sebasirwa wozembu mbwatenduka kereze sirupangisiza mbaja kungamba walinya wana kakondo mba mu byange it's mine kugambe I have a sponsor. I'm sponsored by blood of Jesus.
Okay. Eyo tugenda kuvayo mpolampola naye nga enkufira control room jazinonya oba sejo zigenda zikunonyeza nzikuwereze. Okay. You talk with bogus talk. Bogus talk tetujja kugendamu eyo no question. Omacho atalo wedding. Royal wedding mujajitegera. Mwana mwana ukofira bamitwala ebiri naso kabaka kofira kamitwala ebiri nze omuntu asponsoring wa blood of Jesus. Omuntu ali na sponsor nga Yesu. Nyambara mukofira bamitwala.